Good morning, SPD. I'm Babu Zako, no Mulagwafe, Alikusol TV. Nadala gwe abadde naffe okumala emyaka 10 gyonna ng'okyabeerako kyatukeererako webale nnyo webalire ddala tusitiri wano mu kibuga Kampala we tukeerera olunaku olwaleero okubanga tubabuulira ekibuga kikedde kitya emirimu gitambudde gitya era nga we tuyise wonna emirimu gitambula bulungi era nga n'ekitongole kya Kampala Capital City Authority akigenda maaso n'okuba nga kirongoosa ekibuga Kampala era mu myaka oba mu myezi egigenda okuba nga giddako Kampala agenda kubanga fana na bulala waliwo enteekateeka y'okulabika nga roundabouts oba junctions eziri mu Kampala n'emiriraano zonna zigenda kubanga zikyusibwa bateekewo ebitaala ebipya tubeere nga tuli ku mulembe ogwa digito ne cameras ez'omulembe nazo zigende maaso n'okubanga zikolebwa era ngenda kubanga ntandikako ne junction esooka eyeri bw'oyita wali waggulu ng'agenda e Nakasero bayambuka e Nakasero awali Grand Imperial Hotel awona asawa zino bagenda maso nokubanga bakolawo KCCA yafulumiza ekiwandiko onaku olwekulo nti abantu abakozesa ekube ido kuita wali Enakasero au ku Grand Imperial awali monument ya independence awona abagenda kubanga bachanko kubanga balongosawo ba okuterezawo era omuntu ayitawo sawa zino wenjogerera aba labantu waliwo ne motoka ebigenda maso nokubanga bikola era emiku bifana bye bafulumiza babadde bafulumya the current situation of ekifaananyi ekiriwo nga bwe wafaanana saawa zino asaako n'ekifaananyi bwe kigenda okubanga kirabika nga bamaze okubanga balongoosawo era bw'oba otunuulira bulungi nnyo ebifaananyi ebyo bibiri olabira nti bagenda kubanga balongoosawo bulungi bateekewo ne zebra crossing kati abantu bajja kubanga basala bulungi nnyo nga motoka tezisala nga bwe zisala kati wabula motoka bwe zijja ate bagenda kubanga bayimirirako ab'ebigere basobole okubanga bayitawo ne motoka nazo ziyitawo awawali Standard Chartered Bank adeni nga wali waliwo Grand Imperial bw'oyambuka waggulu waliwo Sheraton ate eri waggulu obogenda wali Nakasero nga ku State House era neyo roundabout woba otuukawo saawa zino emiti egibadde gisimbya wawo ku roundabout wennyini bagitemyatemye era bagenda maaso n'okubanga balongoosawo era bwekyo bwegenda okubanga efaanana webyo ebifaananyi byogenda maaso n'okubanga olaba bano n'alabaawo ku TV nti esaawa eyo abagenda maaso n'okubanga balongoosawo era bagenda kubanga basabye abantu abakozesa amakubo ago genjogeddeko nti esaawa yonna banaaba bateekawo obupande oba direction ezikulagira nti kozesa oluguudo luno zigoberere ate toyagala kujjawo akapande ate gw'oyitewo kaakati neno wansi wenyimiridde saawa zino nyimiridde ku luguudo olwa Jinja Road awano kumpi ne Victoria University era nga nawo olunaku olw'eggulo ekitongole ekya Kampala Capital City Authority nga kiri wamu n'ekitongole ekya Uganda Wildlife Authority ate nabo bagenze maaso n'okubanga basengula ebinyonyi oba oyinza okuziyita birds bagenze maaso n'okubanga babisengula era okusinziira ku kitongole kya Uganda Wildlife Authority basengudde ebinyonyi ebiwera 50 nga bino mabaddemu ebinyonyi ebikulu ate nga mulimu n'ebya n'obunyonyi obuto oba ebyana byabyo egy'emiti gy'olaba akakagundu k'olaba kali wano gy'emiti gye bagenze maaso n'okubanga batema ate si gino gyokka babo ovaawo nga bw'obiraba eyo ebadde kibadde ekisulo ky'ebinyonyi oba bino obunyonyi obubeera waggulu obweru bwabadde busulaawo ne bagenda maaso n'okubanga babitemako ne bakulosinga ne bambuka waggulu ate ne batema n'egy'emiti egyeddiro wansi naye bw'oba otunulira ku kizimbe kiri ekiriko tronic obunyonyi bw'olaba buli awo waggulu bwebo bwenjogerako zezo species ze basobodde okubanga basengula ab'ekitongole ekya Uganda Wildlife Authority ne babuteeka mu location endala abasobole okubanga balongoosa wano kati ng'ogye bw'olaba ekyo ekizimbe we kiri wansi bw'okkirira n'otunulira bulungi nnyo mukano ka garden akomu makati ng'ogenda wali ku bitale bya wali ku Jinja Road wabaddewo emiti eminene era bw'oba otunuulira bulungi nnyo ogenda kulaba waliwo enkonge eri awo mu maaso awo ogwo muti gwabadde mu maaso ga Victoria University awo bagenze maaso n'okubanga bagitematema emiti gyonna giri awo omwo ebinyonyi bye mbadde bisula ne babijjawo basobole okubanga balongoosawo kati awo bagenda kubanga essaawa yonna basibawo adeni bateeke bagenda kuba bateekawo ebitaala ebisobola okubanga biyambako akalipagana kabeera wano kubanga wano nawo wazibu nnyo okusala nti motoka eziba wali wansinga kulerwe grounds
zenye zisara tewali bitala tewali chi nsonga lwachi esawo yona abantu abera betomerera wano naye gwe bana amalo kubanga bataddewo ebitala ate kigenda kubanga kiyambako akalipagano saako nokubanga abantu bagenda kubanga basara nga bagoberera bulungi nyo ate amateeka gagenda kubanga tekebwawo nebitala ebitekebwawo so mutsera kino yeyo enteka tekeyo kulaba nti ekibuga Kampala kigenda maso nokubanga kirongosebwa babana bamaliriza okubanga bateka munkola ebyo nabi batusubiza yene mbere mu kibuga zawaiza wasigadde emirimu gibadde kitambula bulungi nnyo we tuise wona wandegea mu kibuga Kampala wansi emirimu gibadde kitambula bulungi nnyo kama chatu wa dobula muno kubanga 10 speed nkoze ne mbiri ne pita njagala munzikirize nzire mu studio poza kubajukiza tuli munte kateka ezoku celebrate ngobo kujaguza emyaka 10 bwedu tetumaze nga tubawereza iranga tugenda kubira kutaka itukuvukana nani tulie tunywe nga tujaguza emyaka 10 njagala kudde mu studio ugende maso nokubanga muwereze tuyanze za tuyanze getwa robe okulaba kibuga Kampala nga kikyuse for the better tukama whatever is done in the capital city tukama ni mukama yebazi bwenye thank you so much.